God. Abantu abomuwendo abazine isubi muguru sanse okubasinkana. Nze yukyu okuva mu Peter tribe mwebale kujja kutwegattako mu semina ya Shinchangi obunnabbi bw'okutuukiriza okubikulirwa endagaano ya Katonda. Nziriza Katonda ekitiibwa asobodde okukkiriza kino okusobola okubaawo. Era nsaba buli muntu yenna ayeetabye kukuŋŋaana luno afune ekisa kya Katonda. Nga tunaba kutandika, leka tugule emitima gyaffe tusabe eri Katonda. Kitaffe Katonda omutukuvu ajjudde ekisa, tukwebaza kuva ku mitima gyaffe okutuwa ekigambo n'okwagala okupya. Abantu bonna abazze mu lukuŋŋaana luno olw'okutuukirizibwa okwaki nti okw'endagaano empya, leka bawulire ekisa kyo. Tukwebaza okututumira Yesu omubaka ow'emirembe n'omubaka omusungu w'endagaano empya. Oyo omubaka abakulu b'ebika 12 bonna kwe bayigidde leka omwoyo w'omutukuvu atukuŋŋamye tusobole okukuddiza ekitiibwa. Era n'omuyigiriza agenda okutusomesa mulungamye tuwulire ekisa n'essanyu. Nsaba nti ensamina eneebeera ya muwendo mungi buli muntu yenna nafu ku nsi anaasobola okuddiza ekitiibwa. Tusabye bino byonna mu linnya lya Yesu ajjudde ekisa n'okwagala. Amen. Obunnabbi obukwatagana kutuukirizibwa kw'okubikulirwa nga tweyongerako n'ebitwazize olwaleero kwa 14 ku Shinchangi ejjulira okusinziira ku kigambo kya Katonda nga tugoberera omusumba omusuubize. Leka tulabe ku lusozi Sayuni ebitwale 14 egyo egirina akabonero abakunguddwa. Katwanirize omusomesa w'olwaleero okuva mu Peter's tribe. Eri abakkiriza bonna abalina essuubi ery'okugenda mu ggulu ndi musanyufu nnyo okubasisinkana. Erinnya lyange ye Ijongu eyo eyalondebwa mu linnya lya Peter nga tweyongerayo ku bye twayiga ku mulundi guli. Olwaleero tugenda kulaba ku bikulu 14. Ekinyi ky'olukulu olwaleero gyegyo emitwalo 14 egyo egy'ebika 12 egiri ku lusozi Sayuni. Beebiriwa ebyo ebibala ebibereberye ebiri ku lusozi Sayuni. Nga tunaba kugendayo kyawandiikibwa nti emitwalo 14 girina erinnya lya Katonda n'erya Yesu ku byenyi byabwe. Kati bano balina erinnya lya Katonda ne Yesu ku mitwe gyabwe. Bagifunira wa era bafunira wa akabonero ka Katonda. Nga tetunnaba kutuukayo tulina okusooka okulaba enjawukana y'ebyawandiikibwa ebino ebiri mu kubikkulirwa. Mu kubikkulirwa waliyo kubikkulirwa 6 ne kubikkulirwa 7, kubikkulirwa 13 ne kubikkulirwa 14, kubikkulirwa 18 ne 19 zaawukanamu. Mu kubikkulirwa 6 waliwo eggwanga erimu erikoma
mukubikulu wa musango nwabawo egwanga epya eritandika kati abo abantu tonda bateka ko akabonero bali emitwalo 14 mu 10 era mu olabe kwatagana wakati wa kubikulu wa 13 ne 14 luitwa asoma kubikulu wa 13 noms kulembeze wa basmat ndio tulaba nti mukubikulu wa 13 abantu ba Katonda bafuna okuzikirizibwa ensonga lwaki bafuna okuzikirizibwa kubanga bafuna akabonero kasitaani olwo abantu ba Katonda ne balyoka balyamu olukwe ne bazikirizibwa kati mukubikulu wa 14 bo tulaba Katonda Yesu n'omusuubiza omusuubize bafuna akabonero ka Katonda yensonga lwaki erinnya lya Katonda erinnya lya Yesu liwandiikiddwa ku bwonyi bwabwe bantu bameka abateekebwako akabonero mu kaseera ekyo gyekyo kigambiddwa nti gye gy'emitwalo 14 kati mu kubikulu wa 18-19 olw'okubanga bali bakkiriza ebigambo bya Sitaani kolwo mu kubikulu wa 18 ne bazikirizibwa ku bikulu wa 19 bo abakkiriza Katonda ne bafuna era ne basobola okubeera ku mbaga y'omwana gw'endiga kati olwali tugenda kuyiga ku bikulu wa 14 ku bikulu wa 14 tulaba kiki ekyo ekimalirizibwa na bali bamaze okufuna akabonero ka Sitaani kati olwaleero mu kubikulu wa 14 be baliwa abo emitwalo 14-14 abali ku lusozi Sayuni era bafunira wa akabonero twalabye mu kubikulu wa 6 waliwo omulembe omupya ogukomekerezebwa mu kubikulu wa 7 ne wabaawo omulembe omupya emitwalo 14-14 beebo abalabika ku bikulu wa 14 etuukirizibwa ddi ebeerawo oluvannyuma lw'okubikulu wa 13 olwo ne wabaawo okufumbula kati abantu abo aba Katonda bwe bamala okulyamu olukwe ne bazikirizibwa ne wabaawo abantu abapya ne bagenda ku lusozi Sayuni katulabe entambuza y'okubikulu wa 14 olunyiriri olusooka paaku lw'okutaano lwogera ku emitwalo 14-14 abali ku lusozi Sayuni 6-8 ogera ku njiri empya oluyimba olujja 9-12 tulaba okulamula kwabo abaafuna akabonero k'ensolo 13-14 olaba ebyo ebikungulwa ebirungi bitwa ebikungulwa olwo 17-20 tulaba ebyo ebibi biramulwa kubanga byo tebikungulwa olwali tugenda kulaba ku bikulu wa 14 ekisinga obukulu okukkiriza okukutwala mu ggulu emitwalo 14-14 bo be baliwa kirungi ne tutegeera amakulu agalimu ng'okusobola okumanya emitwalo 14-14 abo abali ku lusozi Sayuni katusome olunyiri olusooka paka ku lwokutaano olunyiri olusooka paka ku lwokutaano musomye bulungi ne ntunula ne ndaba
kubikuliwa kumi na nya eyongerwa ako kubikuliwa kumi na tatu kigamba nti nendaba ono agamba nti nendaba yoyo alaba ebintu bino ebyokubikuliwa engeri gye bituukirizibwamu emyaka 12 egiyise Yesu Yokana yalaba okutuukirizibwa kubikuliwa kati mu kiseera eky'okutuukirizibwa waliwo omusumba omupya alaba ebintu bino ebyokutuukirizibwa kw'okubikuliwa n'ekifo we bibeera kati tulaba ekigendererwa ekikulu we kigambibwa nti nno nti omwana gw'endiga ali ku nsozi Sayuuni n'emitwalo 14 ekisinga lwakino kikulu kubanga twagala okusisinkana Yesu Yesu bw'akomawo agenda kukomawo luddawa agenda kukomawo ku lusozi Sayuuni kati emitwalo 14 beebo abasisinkana Yesu ku mulundi guno ogw'okubiri kati okutegeera emitwalo 14 olina okutegeera olusozi Sayuuni era otegeere ebitwalo 14 kisobola kusisinkanirwa ludda wa kituufu waliwo olusozi Sayuuni mu Yerusaalemi lulina obuwanvu na lwa Kanaana Yakobo Isaaka we baabeeranga kabaka wa Isirayiri Dawudi gye yazimba olubiri lwe olusozi Sayuuni ne lubeera olw'abantu ba Katonda kaakati esobola okukiikirira olusozi lw'abantu ba Katonda kaakati Yesu w'anaaba akomyewo agenda kuddayo mu lusozi olwo Yerusaalemi kati emitwalo 14 bonna balinyennyonyi bagendeeyo nedda nti okubikulira kuba nga kutuukirizibwa kino olusozi Sayuuni lugenda kubeera lwa mwoyo kati okutegeera olusozi Sayuuni Sayuuni kyo kitegeeza ki kitegeeza abantu abalonde kitegeeza omusumba abantu abalonde Katonda baalonze Isaya 6:14 kigamba nti mugenda kuyitibwa ekibuga ekitukuvu Sayuuni ekya Katonda Zakariya 2:7 kigamba mujje mwenna Sayuuni muveeyo ku Babiloni kati Sayuuni kitegeeza omuntu abantu abalonde kati kitegeeza ki olusozi olusozi olwabuliwo lukoze lukubeerako emiti ebisolo kati abantu abakungaanira eyo kibeera kikungu na kanisa olwo abantu abakungaana baba basobola okukola olusozi na ye kanisa mu kubikulira mulimu ensozi ssatu mulimu ensozi olusozi olulyamu olukwe olusozi oluzikiriza n'olusozi olw'obulokozi mu kubikulirwa 8:8 tulaba olusozi olwo olwaka omuliro nga lusuulibwa mu nnyanja luno eno ekkanisa eramulwa Yesu n'esuulibwa mu nnyanja eno kanisa yabali ba lukwe mu kubikulirwa 17:9-10 tulaba abazikiriza ekisolo ekyemiti 7 n'amayembe 10 bakabaka 7 abo lw'olwo olusozi lwakuzikirizibwa kaakati olusozi olusembayo owo Yesu w'ayimiridde lwe lusozi olw'obulokozi mu kubikulirwa 14 olunyiri olusooka kati bwe tulaba Sayuuni Sayuuni kyekyo ekifo abantu abalonde we bakungaana tulaba olwo olusozi nga lusesigamiddwako Yesu byebyo ebika 12 ebika bya Isirayiri lwaki bika 12 kubanga byebyo ebikola emitwalo 14
bebo abalondeddwa emitwalo ekkumi n'ena mu enkumi nnya kati n'olusozi emitwalo ekkumi n'ena mu enkumi nnya kikwatagana ne bano ebika ekkumi n'ebiri bantu ki bano eno be bano obwakabaka obujja emitwalo omwenge ogumu guwedde omulembe omupya gutandise beebo abalina akabonero ka Katonda olunyiri olw'okuna byebyo ebibala ebibereberye y'ensonga lwaki bakungulwa ne bateekebwako akabonero bano byo ngano nnungi yewo ekungulwa kati okukungulwa kuno tugenda kukyeyongera nnyo okukitegeera nga tunnyonnyola ku bikulwa 14 paka 16 bano emitwalo 14 mu 14 balina erinnya lya Katonda erinnya lya Yesu ku byenyi byabwe ogwe olowooza bagenda nga ne baliteekako bwe batyo buteesi nedda bwe kigambibwa erinnya lya Katonda erinnya lya Yesu erinnya kitegeeza nti gino y'entandikwa ya buli kintu tulaba nti erinnya lya Katonda erinnya lya Yesu kyaliwo okuva ku lubereberye kati bwe kigambibwa nti bano balina erinnya lya Katonda balina ekigambo kya Katonda mu Febulaniya 8:10 nti endagaano ya Katonda bw'eneebeera mu bwongo bwaffe mu ndowooza zaffe olwo tunaabeera abantu ba Katonda y'ensonga lwaki bano bateekebwamu ekitiibwa nga abantu ba Katonda be bano emitwalo 14 bwe tulaba mu kubikulwa 7 kati ngeri ey'enjawulo mu kubikulwa 13 waliwo abo bo abafuna akabonero k'ensolo mu kubikulwa 17 olw'okutaano tulaba omwenzi omwenzi omusumba nga mukulu mwenzi kyama nti Babiloni mu kubikulwa 18 tulaba nti kyekyo kisulo kya mizimu beebo abantu abalina enjigiriza ya sitaani mu ndowooza zaabwe mu bikolwa byabwe byonna kati kyolina okubuuza muntu ki oyo asobola okuyingira mu ggulu abo bokka abalina ekigambo kya Katonda nga bakirina mu bwongo bwabwe ne ku mitima gyabwe tukkirize byonna byonna byeboogera olina okuba ng'osobola okwawula oba kigambo kya Katonda oba kigambo kya sitaani kati okubeera n'ekigambo kya Katonda bw'otyo bw'osobola okuyingira mu ggulu tulabe olunyiri olw'okubiri tulaba eddoboozi nali bwatuka na amazzi amangi neera nga waliwo n'abo abafuuwa eŋŋombe zaabwe ggulu ki lino lino eggulu eriba lise ku lusozi Sayuni mu kubikululwa 4 tulaba eggulu nti lyasuubizibwa okukka wansi mu kubikululwa 21 tulaba ekibuga ekitukuvu Yerusaalemi kikka wansi nga bwe kiti tulaba abo abalina akabonero nga lwe lusozi Sayuni nga y'entebe ya Katonda y'ensonga lwaki yogera ku ggulu lino kati amaloboozi gano agavaamu tulowooza nti eddoboozi lya Katonda kati eddoboozi Katonda waali emitwalo 14 bayimba oluyimba oluggya tewali asobola kuyimba luyimba luno okuggyako emitwalo 14 abo bokka abanunuddwa okuva mu nsi kati n'oluyimba ky'olupya
Tuna kusoka tegele oliimba lutegezaaji. Mchama teka asa tumurumu kumina mwenda. Eo noruba luogela kuintubyo maso. Katulegeza nchi. Yenjiri eyobu nabi. Enjiri evade kutunanwa kuhuli nguwa na koya ndeya nde. Erange yogiruwa kukutuu kilizuwa ne mubia dala. Na yenjiri eyo ejulida okutuu kilizuwa. Kovu nabi obuli mkubikulirwa. Oliimba bigambo. Oliimba olujja. Kigambo kipya na mtu wa mkubikulirwa. Tano munana paka kumwenda. Kati emitwalo ekumi na mwe ekumi nya. Oliimba bwebayimba mu ssuula eyo mu lujiri olw'omukaaga yeeyo enjiri empya. Oluyimba luno lwe bayimba okutuukirizibwa kw'okubikkulirwa. Kitegeeza ki ebitwalo kumi na mu enkumi nnya bye basobola okuyimba oluyimba luno? Kubanga entebe ya Katonda ezze ku lusozi Sayuuni era n'omusumba Katonda gwe yasuubiza naye gy'ali. Kubanga waliwo omulabi oyo omusumba wa Katonda eyalaba okutuukirizibwa. Y'ensonga lwaki mu kubikkulirwa 3:12 egamba nti oyo awangula ajja kufuuka empira mu bwakabaka bwa Katonda. Era mu kubikkulirwa 3:12 nti oyo ajja kutuula ku ntebe ya Katonda. Oyo awangula nga bwe tulaba mu lubereberye mu kubikkulirwa 1:2 byonna byonna bye yalaba okuva eri Katonda ne Yesu y'oyo omujulizi eyalaba era eyasobola okujulira nga bwe tulaba mu kubikkulirwa 2:8. Kubanga bano emitwalo 14:14 beebo abaalaba era ne bawulira okuva eri omusumba oyo omusuubize. Y'ensonga lwaki basobola okuyimba oluyimba olujja. Oluyimba olujja lwa mugaso ki? Lwe luno olukakasa nti gino emitwalo 14:14 giri ku lusozi Sayuuni. Olusozi Sayuuni kyo kifo ki? Nti Katonda n'eggulu n'omusumba omusuubize bonna bali ku lusozi Sayuuni. Lino siri eggulu lye tubadde nga tumusuubira. Olowooza buli muntu yenna asobola okukuŋŋaanira wano, asobola okutuuka wano ku lusozi Sayuuni? Nedda. Bwe giba nga 14:14 baba basobola okuyimba oluyimba olujja. Oluyimba olujja bwe lubeera nga yeeyo Sayuuni, oluyimba olujja lusobola okuvaayo. Kaakati ekifo kino eno ne kikakasa nti kyekyo ekituufu nga kisobola okuyimba oluyimba olujja. Singa ekifo ekyo kyeyita Sayuuni nga tekisobola kuyimba luyimba lujja olwo, kitegeeza kyekyo. Kiki ekikakasa nti yeeno lusozi Sayuuni era bantu ki bano abali ku lusozi Sayuuni? Leka tulabe ebisaanyizo ki bye balina tusobola okuteekamu amaanyi okusobola okufuuka 14:14. Bano tebeeyonoonesa na bakazi. Bwe kyogera ku bakazi, si bakazi ba mubiri naye bakazi ba mwoyo na ye musumba. Emyaka 12 egiyise omutume Pawulo yeetwalibwa nga omukazi ng'agamba nti bannange obulumi obw'okuzaala bunnuma, wadde teyali mukazi teyawasa. Tulaba mu Bagalatiya 4:19 kubanga ekigambo nsigo kati omusumba eyafuna ensigo abeeranga maama asobola okugabana ye ensigo. Kati mu kubikkulirwa be baliwa bano eno abateeyonoonesa
n'abakazi. Ekigambo kya Katonda nsigo. Kati yo ekigambo kya Satani ogwo gwo muddo bubi. Kati singa musumba aba mukyamu ajja kuba agaba ekigambo ekikyamu. Nga bwe tulaba oyo omukazi Jezebel agaba ekigambo ekibi ekyo ekya Satani, era ne mukubikirwa 17 tulaba omwenzi omukulu naye agaba obwenzi, agaba ensigo embi eya Satani. Kati abantu abo abakifuna bafuna bafuuka abaana ba Satani, nabo ne batandikanga okusinza ebibumbe. Naye jo emitwalo 14 bo tebeegatta nabo, kitegeeza tebaakola bwenzi na mizimu, bakuuma okukkiriza kwabwe, tebaawuliriza bigambo bya bukyamu ebyo ebya Satani. Beebo baagobera omwana gw'endiga yonerana gye gwalaganga, baagondera ebigambo bya Yesu. Abo be baagulibwa n'omusaayi gw'omwana gw'endiga okugulibwa, beebo abaasonyiwa ebibi byabwe kuyita mu musaayi gwa Yesu. Yensonga lwaki bayitibwa ebibala ebibereberye, kubanga myaka 12 egiyise Yesu yasiga ensigo. Kati emyaka 12 egiyise nga okukungula okw'omwoyo, beebo abasooka okukungulwa. Yensonga lwaki emitwalo 14 beebo abafuna obulokozi na ebibi byabwe byozibwawo n'omusaayi gwa Yesu, beebo abasonyiwa ebibi byabwe kuyita musaayi gwa Yesu, bazaalibwa n'ensigo ya Katonda ne bakungulwa na ebibereberye ba Katonda, era tebalinaako kyakunenyezebwa. Tulaba nti Katonda abakkiriza na ebibala ebibereberye. Mu kiseera kya Musa ebyo ebibereberye byaweebwayo eri Katonda. Kati naffe okusobola okufuuka ebibereberye tulina okuzaalibwa n'ekigambo eky'amazima. Bino ebireberye byo bya Katonda, era tebalina kulimbibwa, tebalimba, balina kigambo kya Katonda mazima nerere ate nga bakikuuma. Tulaba ku bikulirwa 2:12-19 kigamba nti bw'ogattako ku bikulirwa kitegeeza ojja kufuna ekikolimo. Kati bano bo tebagattako, be bano abakunguddwa ne bagenda mu ggulu, bano balina ekigambo eky'amazima. 14:14 bo bantu kikaaki, be bano abayimba oluyimba oluggya bali ku lusozi Sayuni, bye bibala ebibereberye. Singa mbale simanyi nti bitegeeza, bali tesobola kuwuliriza luyimba lupya. Mwenna ebigambo by'okubikulwa byali biwakwekerwa mu ngero, naye kigambibwa nti wajja kubaawo emmere mu kiseera ekituufu. Nga kyangu nnyo okugattako n'okutoolako, naye ekigambo kiba nga kituukiriziddwa, nga ekyaddala kituukiriziddwa, toba tokyasobola kulimba. Ekigambo eky'okubikulwa kiba nga kituukiriziddwa, singa ogattako oba n'otoolako tosobola kugenda mu ggulu. Bw'oba nga togasseeko nga tokutuddeeko n'okkiriza osobola okubeera oyo omukkiriza omulungi asobola okugenda mu ggulu. Mwabakkiriza, leka tusobole okuwuliriza
obujulizi obw'okubikuzibwa kuneeno sobole okuyamba abakkiriza abaffe nabo basobole okutuuka mu ggulu. Leka tufuuke abasumba abalungi abasobola okutwala bangi mu ggulu. Okulaba kati enjiri ey'olubeerera tusome olw'omukaaga paka ku lw'omunaana. Semye bulungi, waliwo malayika omulala alabika nga alina enjiri ey'emirembe n'emirembe okugibuulira amawanga ensi zonna. Kati njiri ki eno ey'olubeerera? Enjiri eno ejulira ku bujulizi obw'okutuukirizibwa kw'okubikkulirwa. Bino bikwatagana okutuukirizibwa kw'okubikkulirwa. Bino ebyogera ku bikulirwa kitegeeza nti ebyo ebyaddala ebikwatikako bitandika okubuulirwa. Tulaba mu Yoweeri 1:3-4 nti mubuulire abaana n'abaana b'abaana nabo era babuulire baana baabwe nabo babuulire emirembe n'emirembe. Kati enjiri ku mulundi guno ogwasooka yatuukirizibwa naye ne kuno okubikkulirwa endagaano empya nayo egenda kufuuka enjiri empya era egenda okubeerawo ey'olubeerera. Kati eno enjiri ey'olubeerera mu kubikkulirwa 14 olw'okusatu eyogerwako na oluyimba olujja. Baani abasobola okujirira oluyimba luno olujja? Y'oyo omusumba omusuubize eyalaba n'awulira, era ne gino emitwalo 14 nakyo egyayiga ku lusozi Sayuuni beebo bokka abasobola okuyimba oluyimba olujja. Bino nga bigenda kuba na bitu enjiri eno etuuka ku mawanga abantu, naye nga kino kikwatagana ku makanisa gonna gonna. Na Matayo 24:14 nga kino kigamba nti obwakabaka enjiri eno y'obwakabaka bwa Katonda erina okubuulirwa mu nsi yonna. Kati ono malayika agamba mutye Katonda n'essaawa ye ey'okulamula etuuse, n'agamba nti mutye Katonda. Baliwa bano abatya Katonda, be baliwa abo abalina okutya Katonda. Kubanga emyezi 42 nga Babiloni ezikiriza abantu ba Katonda, abantu balina okutya Katonda mpaka nga batuuse mu kifo ekituufu eky'okusinziramu Katonda. Bino tugenda kubiraba nga tusoma ku bikulirwa 15. Waliwo malayika omulala alabika naye ng'agamba nti Babiloni kigudde. Babiloni tukiraba mu kubikulirwa 17 olw'okutaano mpaka ku lw'omukaaga tulaba ekibinja ekyo ekisolo ekirina emitwe 7 n'amayembe 10 ekyaddala y'oyo omwezi oyo omukulu n'ekibinja kye. Bo bakola ki? Baliisa abantu oba amakanisa gonna n'omwenge ogw'obwenzi ne bakola
obwenzi ne bagoberera enjigiriza za Sitaani enfu. Kati ogwo omwenge ogw'obwenzi si kigambo kya Katonda kituufu, naye obulimba bwe baafuna ne batandika okubukkiriza ne batandika okwogera ogwo. Omwenge ogw'obwenzi si kigambo kituufu kya Katonda, naye kye kigambo ekikyamu eky'obulimba obwo obusagwa bw'emisota. Bw'obulya ofa. Kyekyo ekirabikibwako eky'ekibala eky'okumanya obulungi n'obubi. Kati omwenge ogwo ogw'obwenzi okuva e Babiloni ne guba guliisa abantu bonna. Lwaki bagenda kulamulwa? Kubanga basaanyaawo yeekaalu eyali ya Katonda, kati Katonda agenda kubalamula. Kati okulamula kwabwe tujja kukulabako omu ku bikululwa 17 ne 18. Kati okulamulwa kwabo abafuna akabonero k'ensolo tukalabira wa? Katulasome ku bikululwa 14:9 mpaka 11. Wano malaika owokusatu kino kyagamba nti bano abafuna akabonero k'ensolo, kuno kwe kulamula kwe bagenda okufuna ensolo ekifaananyi kyayo n'abafuna akabonero kaayo. Kati eno ensolo eyogera kwabo abazikiriza abasaanyaawo yeekaalu ya Katonda. Be baliwa bano abazinza ensolo ne bafuna n'akabonero kaayo, beebo abantu abaali mu weema ey'eggulu mu kubikkulirwa 13 ne bagaana okusinza Katonda kubanga basinza Sitaani n'enzikiriza zaabwe. Ensonga lwaki okuzikiriza kwabwe? Era kino kigamba nti bagenda kujwa ku busungu bwa Katonda, bagenda kulamulwa. Olwo ekigenda okuvaamu bagenda kuyiba nga bayigganyizibwa n'omuliro mirembe na mirembe. Mu kubikkulirwa 21:8 lutulaga nti kwe kuno okufa okwokubiri. Kubikkulirwa 24:6 nti waliwo abo abataasinza nsolo wadde ekifaananyi kyayo era tebaafuna n'akabonero kaayo, bafuuka kimu n'emyoyo egy'abajulizi ne beetaba mu kuzuukira okusooka, era bagenda kufuga emyaka 10, era okufa okwokubiri tekubalinaako nsonga yonna. Kubikkulirwa 22:5 beebo abalina erinnya lya Katonda bagenda kufuga wamu ne Yesu emirembe n'emirembe. Osobola okufuuka oyo aweereza abaafuna akabonero ka Sitaani n'ofuna omuliro, naye leka tubeere abo abafuka aba Katonda abakuuma ekigambo kya Katonda. Kati ky'olina okukola, olina okulwanyisa ekisolo n'ofuuka oyo akuuma ekigambo kya Katonda, n'odduka n'ogenda ku lusozi nga ekyo eky'omuzizo kiyingiddewo. Abo abawandiikiddwa mu kitabo eky'obulamu nga mu kubikkulirwa 3:5, abo
ngamu kubikulu wa kumina musambu olu kumina nya bebo ama goberezi era ama wangula mkubikuli wa kumina tano olu kubili bebo ama wangula echisolo nerinyali acho bebo ama kumbulwa era ama kumba okukiriza kwa we tino kubera abo abawangula abagumikiza ne bawangula tibyoka abakiriza abalungi katulabe olukumi n'omukaaga kubikulwa kumi na nnya kumi na kisatu pa kumi na mukaaga semye bulungi kanyinyole olukumi nesatu kigamba bamukisa abo abafiirira mu mukama waffe okuva n'olwaleero bagenda kuwummula okuva mu kutegana kwabwe bwe kigambibwa okuva na kaakati kitegeeza wano we bitandikira bitandika ddi oluvannyuma lw'emyezi ana mu ebiri egy'okuzikiriza kati abantu bano abalonde bwe bamala okulyamu olukwe ne bazikirizibwa waliwo abo abaafiira mukama waffe bagenda kufuna omukisa okufa kwo kikolimo kati kuyinza kutya okufa nga gwe gw'omukisa kiki ekifa ekifa kyekibi kitegeeza nti ekibi kifa obutuukirivu ne bubeerawo ka ne byogera ku ki mu kubikulirwa kumi na kisatu kumi na ttaano kigamba nti abo bonna abaagaana okusinza ensolo bagenda kuttibwa mu kiseera ekyo bwe wagaana okusinza ensolo kitegeeza nti mu kiseera ekyo gwe wasinzanga ensolo ng'obutuukirivu bufa gwe okibi ne kibeerawo naye singa tosinza nsolo kitegeeza obutuukirivu bubeerawo ekibi ne kifa kino akulabirako kiriwa ku kino omutume Pawulo yatta omubiri oba ebikolwa ebyokwagala okwegomba kw'omubiri byonna n'abitta n'alyoka abeerawo ku lw'okutuukiriza ekigendererwa kya Katonda y'oyo omuntu abeeranga afudde mu Katonda kati naffe wano olwaleero kyekiseera Katonda w'afugira kati buno obwakabaka bwa Katonda buno bwe bulina okutuukirizibwa mu kiseera kino eky'okutuukirizibwa kw'okubikulirwa tulina okusaba obutuukirivu bwa Katonda ne tutambulira mu kwagala kwa Katonda tubeere abo ababeera bafiira mu Katonda nda tusobole okufuna omukisa nga bwe tulaba mu Yokaana kumi n'emu abiri mu ttaano paka abiri mu mukaaga nti oyo anzikiriza ajja kubeera mulamu oyo bino ebigambo bituukirizibwa olwaleero nti oyo alifa ajja kubeera mulamu kalo bano abantu bano eno basobola okubeera abantu ba Katonda abasobola okubeera wamu ne Katonda mirembe na mirembe leka tufuuke abo abafa mu Katonda kitegeeza tulina okukola omulimu gwa Katonda omulimu gwa Katonda kwe kukungula bw'otunuulira olw'ekkumi n'ennya paka ku lw'ekkumi n'omukaaga waliwo
ekiwabo kyebakozesa okukungula nti waliwo yatudde ku kire alina ekiwabyo ono afaanana na omwana w'omuntu okutuula ku kire. Tumanyi bulungi nnyo nti ekire myoyo, kitegeeza nti oguno nagwo mwoyo naye nga gufuga emyoyo mingi. Kati waliwo omwoyo alagira emyoyo emirala okugenda okukungula. Kino tusobola okukitegeera tutya? Nti ono malayika ategeeza abantu kino kiseera kya kukungula. Kati okiba nga kiseera kya kukungula, okukungula kutandika kutya era kugenda kutuukirizibwa kutya? Katulabe bitandika bitya era bigenda kuggwa bitya? Kuno kwe kukungula. Myaka 12 egiyise, Abayisirayiri ab'omubiri baakola endagaano ne Katonda okuyita mu kabaka Sulemaani. Bamenya endagaano, bamenya endagaano na Adamu. Katonda Isirayiri ey'omubiri n'agikomekereza, n'asuubiza okukola ekintu ekipya eky'okusiga ensigo bbiri, ensigo ey'omuntu n'ensigo ey'ensolo mu nnyumba ya Yuda. Bino ebigambo byatuukirizibwa emyaka 12 mulukka emabega. Yesu bwe yajja myaka 12 egiyise ng'omwana w'omuntu n'asiga ensigo mu nnimiro ye. Mu kiseera ekyo omulabe taani naye n'ajja n'asigamu ensigo embi, ensigo ey'ensolo mu nnimiro y'emu. Ne bwe baamubuuza okuggyamu ensigo eyo n'ayo kagamba amugireke mu kiseera eky'okukungula, nti ego omuddo omubi gujja kusibibwa gwokyebwe. Lwaki tebabigyamu nga bikyali bito? Nti bwe tulaba mu buliwo, bw'olaba engano n'omuddo w'osobola okubyawula? Tosobola kubyawula. Ekyo olaba kye kiri mu makati muddo, naye webanga bito tosobola kubyawula, kubanga engano entuufu n'ogwo omuddo byonna nananana bibeera bifaanagana. Y'ensonga lwaki omulimi agamba nti mubireke mu kiseera eky'okukungula. Omuddo n'engano entuufu tujja kuba tusobola okubyawula. Bino byona oba biti osobola okubyawulira nti byonanana bikula era bigenda kuba nga bisobola okwawula, nti waliwo abaana ab'omubi ne wabaawo n'abaana ab'omulungi Katonda. Kati ensigo ennungi y'eyo ekkanisa ya Katonda era jajja okukungula. Mu kkanisa temubaamu bokka bagendagenda mu ggulu, mulimu abaana aba Katonda ne mbaamu n'abaana aba sitaani abajja okulamulwa. Kale bino bijja kulabika ddi? Mu kiseera eky'enkomerero, mu kiseera eky'okukungula. Olwo mu kiseera eky'enkomerero eky'okukungula wajja kubaawo bamalayika bakungule eŋŋano ennungi bagitwale mu tterekero. Kati olina okumanya etterekero lyo liri ludda wa? Bano bo abaana ab'omubi bo tebakungulwa, basigalayo mu nnimiro era ne bafuna okubonerezebwa. Kuno okukungula kubeerawo kutya? Malayika mwoyo. Kati gw'olowooza nti omwoyo gwenda kukwata ekiwabyo kino ekya buliwo kigende kikungule? Kakino ekiwabyo ekikungula kyo kyekiriwa? Ekigambo kya Katonda mu Befeso 6:17 kiraga nti ekigambo kya Katonda kye kitala. Mu Isaya 2:4
kilaga nti kitala era ekikozesebwa okukungula era kitala n'omuntu alina ekigambo kya Katonda. Kati nga ensigo bwe yasigibwa emyaka 12 egiyise mu muntu, kati omuntu oyo ajja kutuuka ekiseera bakungulwe. Kati malayika onti agenda okukola, agenda kukungula omuntu oyo alina ekigambo kya Katonda. Ekigambo kati nga kibuulirwa. Waliwo abantu abalina ekigambo kya Katonda, abo abakikkiriza. Ekigambo nga kibuulirwa ne bakikkiriza ne bakungulwa. Kukungulwa kuno kubaawo kutya? Kulwe kugoberera ekigambo eky'obujulizi. Matayo 24:41 tusobola okulaba omu atwalibwa obulala ate asigala mu nnimiro. Era bakazi babiri baali batereeza, omu n'atwalibwa omu n'asigala. Mu kiseera eky'okukungula oba musumba oba bantu bonna balina okukungulwa batwalibwe mu ggulu. Wabeera nga tebakunguddwa, kitegeeza ogwo muddo mubi bajja kuba balamulwa. Kati okukungulwa kitegeeza okugobera ekigambo eky'obujulizi. Bw'oba ng'okunguddwa osobola okumanya etterekero wa gye liri n'obeera eyo. Olwo ebibala bino bye bigenda okubeera. Ekifo ebibala ebirungi bye bigenda okubeera lwe lusozi Sayuuni, entebe ya Katonda gy'egenda okubeera. Mu kubikulu wa 15 yeeyo weema ey'obujulizi. Y'ensonga lwaki ku lusozi Sayuuni waliwo ebika 12 14. Kati kino ekyaddala beebo 14 abakunguddwa ne bakungaana ku lusozi Sayuuni weema ey'obujulizi, kyekyo ekikakasa nti beebo. Ekiseera kino kya kukungula, wateekwa okubaawo ekikakasa nti bano bakunguddwa era bayimba oluyimba olujja. Kifo ki kino? Eno yekinkyanyi kanisa ya Yesu Zion Christian Center, yeno yokka oba essomero eryokka lyokka erisimba ampagi zaazo ku kigambo kya Katonda. Bw'omala okusoma ebitandikibwako n'ebyomakkati n'ebyo ebya waggulu, osobola okukungulwa n'otwalibwa ku lusozi Sayuuni. Bw'owuliriza ekigambo kino olowooza osasulayo ssente mmeka? Okusoma kwonna kwa bwereere. Nga ekigambo kya Yesu yagamba nti mugabe bwereere eri abo bonna abalumwa ennyonta. Ekigambo kino kiteekebwa mu nkola. Era tusobola okulaba ku butambi nga abantu bano eno bakungulwa. Beebo ababaze okusoba. Mu 12:19 waliwo okutikkira kw'abantu 13:34. Bano be baali bamaze okusoma okuva mu nsi 10:12. Mu mwaka gumu gwokka kati Zion Christian Mission Center yo efaanana etya? Abantu bajjawo buzi kusoma kuyiga bya Bible bya Katonda. Yeno essomero erisomesa emisoma yaayo nga yeesibye ku Bible.
Yesu yagamba tusabe tugabe eri abo abalumwa ennyonta naffe era tusomesa ku bwereere nga tusomesa obunnabbi n'okutuukirizibwa kwabo mu Bayibo. Waliwo eddaala erisaanikirwako eryokubiri n'eryo erisembayo. Erisooka tusoma ku byama ebyo eby'eggulu engero. Ebyo eddako tusoma eddaala eryokubiri obunnabbi n'okutuukirizibwa omugaso gwabyo ebyo byonna ebyafaayo ebiri mu ndagaano enkadde ne mu mpya. Mu ddaala erisembayo tuyiga obunnabbi n'okutuukirizibwa obw'ekitabo eky'okubikkulirwa. Tulina kati online lectures. Ebintu byonna bisomebwa bulungi nga bitegekeddwa bulungi n'essanyu mu kibiina. Osobola okutwegattako nga tuyiga n'essanyu ku mutimbagano. Zion Christian Mission Center egguddwawo mu nsi yonna. Akatandika ova okulaba bwebo obukakafu obukakasa nti ekiseera eky'okukungula mu kiseera kino eky'okubikkulirwa kye kino. Kati toli late, osobola okwewandiisa n'osobola okuyiga ebikwatagana ku kubikkulirwa n'osobola okutuuka mu ggulu. Tosobola kubeera oyo ate eye agezaako okulemesa okukungula. Ani alemesa? Beebo abatakunguddwa, bo bali ludda wa? Bo bali mu nnimiro. Eyo kanisa ya Yesu naye bagamba nti omuddo omubi gugenda kuba gwokyebwa. Ani agenda ogwokya? Aba ogusibira awamu, basumba baago bagenda ogusibira awamu. Myaka 12 egiyise waliwo abasumba nabo abaalemesa abantu okugenda eri Yesu, beebo tebayingira mu ggulu naye bo baalemesa abantu okugenda eri Yesu. N'olwaleero era kye kimu, waliwo abasumba abalemesa ate abantu baabwe okukungulwa. Olwo abagoberera abasumba baabwe ne balema okugoberera ekigambo ekituufu, beebo abasibirwa ne basigala mu nnimiro ne bagaana okukungulwa. Ekyo ekikakasa nti ogwo muddo mubi. Olwo ki ekigenda okuvaamu? Ng'ekigambo bwe kigamba, bagenda kulamulwa era bagenda genda mu geyeena. Mu kiseera eky'okukungulwa tolina kuwuliriza abo, olina okuwuliriza abakunguzi bamalayika. Myaka 12 egiyise waliwo okutuukirizibwa okwa ddala era nga tulina kukakasa n'ekigambo. Lwaki n'ekigambo kituweebwa oba kyaweebwa? Tuleme kuddamu nsobi y'emu. Natandika n'omusumba olwaleero, leka tukirize ekigambo tusobole okuleeta abangi mu bwakabaka bwa Katonda. Tukatulabe ebyo ebitakungulwa byo byebiriwa. Katulabe olw'ekkumi n'omusanvu mpaka lw'abiri.
Kituva okusoba kweko okulamulwa kwogo omuddo omubi. Lwaki omuntu abamba asobola okwebuuza lwaki bano ate bo bagenda kuba nga balamulwa? Bwe tulaba Matayo 13:1-2, nga guno omuddo ogutwalibwa ne guteekebwa mu muliro bwe kiwe kigenda okubeera ku kiseera eky'enkomerero. Kiki kino ekiseera eky'enkomerero? Okukungulwa okulungi kubeerawo paka ku lunyiriri olw'16. Kati olunyiriri olw'17 paka kw'abiri, ogwo omuddo omubi gwo gugenda kuba gulekebwa mu nnimiro ate gulamulwe. Malayika ajja n'ekiwabyo n'alamukungula. Kuno okukungula si kwa mubiri, naye okukungula kuno kwa mwoyo, kw'abantu balonde. Bebo abantu bano abalyamu olukwe ne bagattibwa wamu n'abo abazikirizibwa mu kubikkulirwa 13. Lwaki nti no beegatta wamu? Nti kuba mu Isaaya 5:2 Katonda agamba nti nasimba mu nnimiro yange ebibala ebirungi naye ne byetaba wamu n'abo ababi. Era nga ne mu Yeremiya 2:21 bwe lutyo bwe lugamba. Ne mu kyamateeka 3:2 nti omuzabbibu gwabwe gwo gwe Sodoma na Gomola mukaawu mususa. Bano bagenda kuba balinnyibwa oba balamulwa wabweru w'ekibuga. Bagenda kukozesa ki okulamulwa? Kye kigenda okubalamula mu Yokaana 12:48? Ekigambo bino bye mbagambye byennyini bye bigenda okubalamula. Ekigambo kya Katonda kigenda okukozesebwa okubalamula. Bagenda kuba balamulwa wa wabweru w'ekibuga. Wabweru w'ekibuga wewa? Jezo enjigiriza oba amadini gaabo agabannamawanga nga bwe tulaba mu kubikkulirwa 6:8-9. Bano abasuulibwa mu kubikkulirwa 6 tubalaba mu kubikkulirwa 16 bali wabweru wa kibuga nga bwe tulaba mu kubikkulirwa 2:15. Obalamulwa omusaayi ne guvaamu, omusaayi guno we guvaamu ne gutuuka nga buwanvu nga bw'olaba mu nnyindo z'endogoyi. Kati buli muntu yalina wabeera ng'akubiddwa guno omusaayi tegusobola kutuuka eno bwe guti. Gwe buno kitegeeza ki? Nti omusaayi guno ogenda kutuuka eno. Endogoyi yoyo omuntu alina obuvunaanyizibwa oba alina alungamya. Kye kigenda okubaawo nti bano we balyamu olukwe amawulire agakwakwataganako agamba nti bano baalyamu olukwe ne bazikirizibwa ne bafuuka abannamawanga we babeera nga bagenda kuba nga balamulwa. Duno olugambo oba amawulire gano eno gagenda kuba gatwalibwa mu bifo byonna, era bwe kigambibwa nti gagenda kuba gatuuka nga mu yaadi 16, kitegeeza nti gagenda kuba gagenda mu nsi yonna. Eno tabanako tempo yalina branches 8. Era wadde nga bakyusa erinnya ne bakyusa erinnya lyabwe ne bafuna amannya agabannamawanga.
Olwaleero tulabye ku bikulirwa 14. Mu kiseera eky'okutuukirizibwa waliwo abo abagenda mu ggulu bakungulwa okuva mu buli mawanga ne balyoka bagattibwa ku bika 12. Ate baliwo bano abagenda mu ggeyeena. Bo abo basuulibwa wabweru era ne balamulwa. Abo tebakungulwa. Eri ffenna abatambuza obulamu bwaffe obw'okukkiriza twagala kugenda mu ggulu. Okugenda mu ggulu tekikoma kukkiriza oba kugenda bugenzi mu kkanisa. Olina okukungulwa n'ogenda mu tterekero. Era nga omutwe gwaffe bwe gugamba nti emitwalo 14 egikungulwa ebibala ebibereberye abo be bayingira mu tterekero. Oluvannyuma lwabo wajja kubaawo okuyigganyizibwa okunene. Olwo ekibiina ekinene ne kiryoka kijja na kimaze okunaaba n'omusaayi gwa Yesu. Kati kiseera kya kuyigganyizibwa era ekibinja ekinene kitandise okukungaana. Leka tuleme kubeera abo abayawuddwamu olw'enzikiriza naye tufuuke abo aba Katonda abakungulwa n'ensigo ya Katonda. Ffenna tuli kimu mu Katonda ne Yesu. Ffenna tuli kimu. Tugenda kumaliriza wano. Katusabe. Omwesigwa Katonda webale owekisaakyo wagulawo semina eno era tukwebaza olw'abantu abagiraba kunganya emitima gyaffe ffenna abalaba akatambi kano. Olwaleero tutunuulidde ku bikulirwa 14 tulabye ebyabo ebivaamu baabo abafuna akabonero ka Sitaani n'abo abafuna akabonero ka Katonda. Mukama tuyambe nga bwe tufuna ekigambo kino leka tujjemu ensigo embi eya Sitaani era tusobole okubeera abo abakungulwa. Tusaba okulungamye emitima gyaffe tusobole okuddamu okukungaana omulundi oguddako era byonna tubisaba mu linnya lya Yesu. Mwebale kuwuliriza paka ku nkomerero. Tugenda kuddako tulabe essuula ey'10. N'ettaano 15 tulaba weema ey'obujulizi. Obujulizi obukwatagana ku kutuukirizibwa kw'endagaano empya. Ffenna tusoma Bayibuli emu ne Katonda omu newankubadde nga tulina enjigiriza oba amawanga ag'enjawulo ffe ebika 12 ebya Kinsangi twewaddeyo okugabana okwagala kwa Katonda amaanyi ga Katonda era abasumba bangi nnyo abeesigala tukolagane wamu nabo mu kubuulisa enjiri eno Kinsangi era ne buli musumba yenna ayagala okusayininga wamu naffe MOU oyanirizibwa ekisembayo ebaza abasumba mwenna abewaddeyo okuwuliriza
akatambi kano. Katumalize nesala ya Kitaffe. Kitaffe ali mu ggulu, erinnya lyo litukuzibwe, obwakabaka bwo bujje, okwagala bwo kwe kubakolebwa ku nsi. Nga naffe tuwe mbere yaffe olwaleero, tusonyiwa okwonoona kwaffe nga naffe tusonyiwa abatwonoona. Totwala mukemebwa, naye otulokole mu bubi, kuba obwakabaka, obuyinza byonna bibyo. Amen.